Mbala msizako, mwewe lenyo kubanga mtu gobelida Ugandan Lifestyle, ye program, Ugandan Lifestyle kwe mkutu. Biansi ye program, ajikuweleza nze waswa emami. Aha. Kakati, nate, sawa ziti B, eze chilo, ngabli jo, tuwa tuguse. Mwewe likubeda yo. Kansoke mbuzeko ku, abali yeyo, mwele mtia. Agamba chi sister Rose Gamyansa akutumide nyona amani. How are you doing? Soma sister nogezo gwe bibuzo. Kale, then nja kubuza ako ku nakanja ko Betty ovyotya Beatrice na matovu na msisi maimu na Mary Goretti, Sarah Bida, Susanna Twaire, Immaculate Abigail, how are you doing? Aha, Shida, Media 20, Blessed Favor, Naturinda Anna, Anio Mlala, Marie Nethani, David Lubwama, Nachevuga Sara, Flores Namulindwa, Nabasigade, Nangwanga Flavia, Fatima Mansu, Justin Motesi, Olivia Nansambu, Queen Farida. Bane mbabuzi za kumuli banchi. Tusuwa bambarayo. Nebuli omu. Uwe lango la mabiansi. Uwe bali kubela yo. Lifestyle Media. Kebela kunamba isi media wako screen. Bagenda kubela ifara niwa kufukira droni. Bione mitu utamlinga bili kiria. Kamera mani yako kwebali. Bediga wiki tifune timu ye. Baja kurela umulimu. Kale. Njaga tutandikile wanu. Wenyini. Atugenda kutandikira ku omukuru msajja mukuru tumwebaze katsoka tulile ensonga ze nebyatugamba Nak Mr. Tumwebaze yes sir uliyo te yendi tani sokusanga kale sir nani sai sokula ba makaka jiwaleke mbilimu mpola Sinyo, sini kampola nga uvimanyi. Chia chukumpisiza litiriti ya mangu wako. Ha. Okuno nye nyongo linga anonya, omubi watu watu nonya. Mnagi. Nga songa zange. Umanyi, unali mvubuka miaka vili mwe vili hao. Nagana nye abakazi. Mieka tena kuzina abakazi. Sicha abagala nyo. Kuba omukazi olaba omukazi no boyi no omukazi kuba no bango ina kali omuntu ngo mwagananga mukazi obo boyi nango omutwalo no tola ken 12 no zimuwa ebili nazo sente ziba sente mbanze koleredi mbadde bagenda ngando boyi no mrono ngo bakonga 5 ayi nino omutwalo ne muwa ke 2 zinzu zinsobula omuwa nera nasigaranga takuliko na kulaganti Tebi mkuteke biyomu wadeze senti tesimu mara. Obazi bantu. Nga choka uredi tazi kusabi. Nga gweche jide kumutima nganze tumwebaze. Nen kuata ibili kuata mnagi. Zi onywe maka soda. Nena akura ganti takozechi. Tasini. Kata onange wimbanda bienti tasini. Nenda banga. Biyaba kazi nze bintami. Uraba mkwana kwa. Neka cholaba. Biyaba kazi bintami nyo erasicha ya gali ya dana mkazi. Mkazi aguma ganta ma. Saga nakulira kuba kazi abo abakazi ne bantama we bati bona basiru siru simanyi oba waliwo mukazi alibera mutegefu ba mugezi simanyi oba akoba bafuna be basiru ho nenze ndoza babe nafuna be basiru simanyi oba bona we bati kina cyose kitegera ndi ya wendi simanyi oba be bali ye mutumwe baze wangise ko bigamo buri yo mukora binji nyo kije nyeke kikutuso kuvuma abana baba ni sawa zo Kati njovu nina nduwachi mbavuma. Omukazi uofuno muo omukazi ya kugamba evitali magezi. Nada katika ancha kuletila. Nada nefuno omukazi. Wanama umufuna. Naanteka kufosi ya kurachi. Ya kumuanjula. Ngacho kafe waka wetuba tuzalibu wanga tukuze. Muzeyi. Atutonera wo. Na gamba kanakabanja. Muna ngenda basa rasa lirako. Na kusalira buli omu na muwaka ke wogendo beera wogendo zimba kati omukazi nga weni no muteeka
Kanato mkazi na jambere chizibu na gana. Na gamba haa. Nse suwa kubira kumpi nebani. Neba Sezara. Neba Sezara. Batata bangabu. Na mpaliri za nyo. Okutunda kalele akabampa. Akabanja. Nsenguke. Mutwara warara. Ya gano kubere waka. Wemuzaliwa. Mbakaga mwawo. Aha. Na kuwa hizo tundaka baya. Chitawoke ya kuwa. Katunde. Ni katunda. Ngo katunda kolachi. Nga njagade muje wao. Tufune mirembe. Watunda ogule warara. Ngula warara. Mpulida. Ni katunda ni bampa milioni zali munana. Milioni munana. Katuwa mkazi kwa kuzite kamochi. Prani. Mnangi, so kwa gende ewafe, oyanjule, kuzesu kwezo sente zofunye, kwanza sente zemfunye, wale nja garanzi imbemu haka yumba, ngule poti nzimemu na haka yumba, kutuna abe iranga. Omkazi kukura chi, kukune mirako. So kwa tugende ewafe, oyanjule, ubamanya bakazi. Ntibama ninyo. Ehe. Nze na wasako ati nkubulira chena raba, na wasako. Chofaba mpuliza bibio. Ehe, nze na wasako elani nukubulira, jabisa angaye na umazo. Ngo mkazi wo, nga sente zilize nina, nga yane mirako. Omunana ago. Omunana. So ketu getu, at least tulaka milio nebili, so ketu gende uwe yanjule, bako manye. Konze zote zidja kula chi. Echote chiga saa, katu so ketu zimbe, tufuna wetubeira na fi. Wachi ya kasenga kamu. Ocho, neo kwe anjwa tuli gena, na inga tuko nyo kupangi saa. No kubira maka gachita. No kubira maka gani, agachitangi. Omkazi nale mirako. Ngende nyanjule, nefuka ngende nyanjule. Pulida, kati emunana guli yao, ino kusala wakati uo mkolo. Ngendabia dadana iraba, emiunye jididi dao. Kati, nga umkazi ira muangara. Nenzikiri za nkwate kumirio ni umunana, nkwate kebili. Kumunye wakati banina ama njema na kujia kumuramu. Tate, nga sina chakora. Nen kwata milioni nebili ngaza kucha nena gende kwetu sa senti ngazigenda kwera milioni nya nga bubara ebintu ebichi byetagiswa nawo nga ogendo bila uja bila ba nga milioni nya zigwawo nezisoba mu ngaziri nga milioni nya ne kitundu oro oina akalimu kokola akala wali kusendeza zibatunze mechibanje kusendeza ngizira tunze mechibanje ezo zenyini okuchala kuko nosigazo kunabo bungalo Mhm. Ndani kwa kuloza chikubiyo nize njezi wade. Nganja gara gula. Akabanja. Mkazi nanemesa. Awada rozo gula kwa muna na kato se. Mkazi nanemesa. Na inja gara kagula masuvita. Mubiareyo. Mkazi kwa yenze sigena mubiaro. Machingenda mubiaro. Hale chichi. Gula funa akapati mento kapangi se. Tuberoko. Akachi? Nga ya gara mfune we mpangi sa, tubele muzipangi sezu. Kapartimenti. Kapartimenti. Eee. Okay. Kati nengkulachi, ulo mkazi umanyi abayina amanyi, nenzikiriza. Nempangi sa, napangi sa miezi jale satu. Kusendeze nya? Kumilioni zilele nya. Zongero kendera. Zikendera. Nengkulo uzaachi mwani? Ngera manyi, tujja tuke rabye tagise bya ngarusa kusala ngo musajja amanye gali ga mukazi nakole byali byetagisha ne bigana ngo mukazi ansinziza amanye nenzikiza nenkola bya yagadde umwebaze oli musajja nyogenda maso kati nenkola chi nenkwata ezenya eze mitwara satu nesa sura le miezi satu nenkwata nenteka mu TV TV kinene byetagisa munju Na gendo kwetu sanga sente ziko zechi? Ziwede. Jirele mieze satu jena sasura. Nga najo jigenzi. Ngo ilawo ja sente wala oba? Kuyia. Oba walianga kwezo zinini? Nalianga kwezo, nintanika katibu. Zagu wawo nintaniko kuyia. O kuyia? Hii, netu kukora. Nga kenfunye, kenkora. Utulabenga tuwebe sawo. Mulimu nyumbe mpangi seyebei? Hii. Nenge ira sente zagwao nera kati tunonya bunonya necho kulya tuchinonya muchiwa manda ne tunonyere wetufunyea ne tutenkanya sente ne zijja ne zigwao zileri burungi noda ku zero nenzira ku zero
Netunoonya zibulo mukazi kwe kutuka na ne wakana na agamba. Nze sijja nkoyo kubya no musajja nga mwavu. Eh. Hey. Olamango ko bavu ranzo kujja. Ezire miliyoni nyawe ezire miliyoni omunana we zagenda kati lwaki siri mwavu. Ndabo ndo kutanzo kusi wakati. Nenta kula wano nga mukazi atane so ne wakana ne nga atane so gamba mwavu nze apafu mbakoye. Kwayo musajja omwavu. Abavu munya bubi. Abavu chichi. Kutanzo no kunyako. Eh nga mukazi anangira. Kati ne mugamba nti mukyalo muzeyi ayinayo obuyumba byarapangisa nga era nno okutetenkanya okuva mukyalo nensasula eno ennyumba gye mulimu eyebbeeyi nga anti naye njagadde tufune ya rayisi omukazi n'agaana omujema apartment gy'oŋŋambye omudde ku kayumba kati nti akasente ntono ezisobola okuva mu buyumba buleero bw'omukyalo nenzija nensasula eno nga zivudde eri zezisobola okusasula eno gye tulimu omukazi n'agaana ojja kuba ndabisiza ojja kunjooga banne bakwano bange bajja kunjooga bansekerere anti omujemu eri enene kati omuziza mukana akatono nanangira bwavu mukazi n'akola ki natuuka okutambula n'agenda nga ennyumba yagano givaamu nga ne omukazi n'agaana okukola ki okugenda mukana katono anti tetuyina sente nga sente zibuze buli omu katali kutambula nga anoonya zize anoonya n'anoonyereza n'anoonya kati omukazi nga ntuuka nga mugamba nzaliramuko tuzaleko ku baana ani yatani kokusasula ng'ennyumba kubanga abe olimi atambula nga anoonya kati mukazi yabikwasaganya wa nga yasasulira ennyumba nga era business oba yatundanga abe katundanga ku mubiri gwe omuki abakazi basi abe katundanga ku mubiri gwe nze kyeŋŋamba wamanya ako nti atunda mubiri gwe abakazi abasiru nze yaŋŋambanga enjara zenta deko zino zirama zina enjara zenta deko nga mpamvu bwe ziti nga yeyo kapito enjara nga mpamvu bwe zituuka eri kati mbuuza yavanga osame yagendanga ku makya nga dasanga mukago gw'ekiro olagamba avaawa kukora nga gwomumanyika omulimu ate naye nga nze kyeyaŋŋamba yaŋŋamba nti bweba olaba ntaddeko enjara zange zino ziplastika empanvu bwe ziti yeyo kapito kati nze nemanya ngera weŋŋamba wentuuka bwatuuka bwe mukwatako bwe nti nga gamba omenya basajja bano we bakutte we bamenye nga bigamba gwe mbu akumenya bane ba omumenya bane ba mukutte bane we bakutte nga walaba nga omutamo kyali ako nga agenda nagula ennyama nagula amatooke n'ateeka wane ku awo n'agamba kati nga njoze manya okujoga mbukati gwalina okufumba gwalina okuwaata anti kati engeri gy'ataddeko zino empanvu takyawaata kati eyo kapita aba aweddewo nanjogera ddala nga nkyayogera ewaka ng'olowooza siza afuuse omukazi kati ye musajja kuba yaevudabirira yaleeta emmere ennyama ebiki tayagala nga nze afumba we namukwatangako bwe nti nga gamba amumenya bannange we bakutte we bamenyi era enatunga olowooza n'okwebaka twebakanga fena ate mwononere nga yebaka eri nga nange nebaka eni ewange ng'omukazi munanga nesazeeko anti nze ndi mwavu nentuka nemugamba nzaliraako ku baana naŋŋamba nti omwavu tazaara neŋŋamba musajja nga omukazi anjoze abakazi abo basiru nnyo basiru tebategeera bonna nga siraba na lwaki mbeera ngenda ku bakazi nenoonya abakazi nga bakazi basiru nnyo nga nedda omukazi anti omukazi kati y'omusiru embeera ndabyongera okutabuka esajjuka okutuuka
omukazi we yatuuka n'agamba sina gye mutwala nga nange ndaba nange sina nange wantwala omukazi n'anesonyiwa n'agenda nange nengenda nange nesigalawo nzeka ani kumene yakya wa munne kati yao omukazi anti avira mwavu ndabe ziga lijja okuba omulanga kati ng'omukazi wo nga nkola ki nga mulekanga mwesonyiwa nga agenda ekyaddako bwali busungu ng'omukazi agenze yagamba atya ye sina gye mutwala anti oli munaku ngoro ndi munaku neŋŋamba oba nkole ki ngoro obusungu nabungi ennaku nyingi sina kyakkola neŋŋamba kangule ku butwa sookolindeko omukazi yanoba agamba ki ng'agenda ng'anangira obwavu sina gye mutwala ye yafunye sayizi ze afunye omusajja amusaana amugyamu kati we yagenda nange ng'omanyi abasajja obusungu tubana bungi simu enda ze sirimu gwe tolimu ne biri kutuuka nenyiiga lwe nanyiiga neŋŋamba kankole ki kanguleyo ku butwa nywemu ku butwa ndaba oba omukazi ono ayinza okudda nandaba nenywa ku butwa nga njakala ndabe oba ayinza okujja nandaba ng'awulidde nti nanywedde obutwa omukazi n'akola ki n'agaana okujja okulaba n'agamba nze ye sigendayo ye navaayo bwali busungu nga era ngezesa ndaba omukazi atanjagala naye nga kituufu yagenda mu bagagga abali abamusaana nga nze ndi mwavu otyo kati nga nkola ki ngawo ngenda nkakanakanamu awo nga embeera bwezityo nenkkiriza nti akoze ki nenzikiriza nti agenze kwegamba kangende eyo mukyalo nagenda eyo mukyalo eyo kinubi eyo kinubi mukyalo kibeereyo hoyima nenfunayo neŋŋamba kangendeyo eyo mukyalo nfuneyo omukazi nga mwavu naye nga aliŋŋanze ng'asobola okugondera obwavu bwange nembeera zange zinaabeerangamu otyo kwekola ki kwekugendayo nemufuna omukazi nemuleeta nga mukyalo eyo ehoyima kinubi nemuleeta wanewange naye nga ntegeera buli mbeera obwavu bwange abugumira nembeera zempitamu nga zigumira kati twali awo ng'omukazi n'aŋŋamba nti oba maama we yalwadde ono gwe naleeta ono yali amanyidde embeera n'agenda mukyalo ewaabwe kati bwe yagenda mukyalo nadda ng'akola ki ng'asesema olira sebo yamalayo gwalinga mwezi yadda ng'asesema nga nemakalwadde obulwadde lwadde naye nga nze omuntu bwawe olaba asesema era oyina okumanya nti mulwadde oyo kati nenkola ki neŋŋamba ndabika nensanyukamu ku mutima neŋŋamba ndabika yandibanga yafunye olubuto lwange alabika nafunye agenda kunzaalira nayagala dde omwana kati ono agenda kukola ki kunzaalira nga netubeerawo omukazi nembeera naye yatuuka nga banange nga buli kimu kirina okutuuka ku budde kati we natuuka omukazi n'atuuka okuzaala n'agenda mu ddwaliro we yatuuka mu ddwaliro eri nga kale nga maze okuzaala ne bamusiibula we yajja ewaka nga mwana muzungu nga alinga muyindi
musajja nengamba ono mwana si wange soko lidukutuno eh kundogafo omugazi yakuzali omwana namuyindi oli yali muyindi gwe musajja nga nevirizo nazinga saba yindi nengamba ali namagoya ah yali nga muyindi arabika yali muyindi nengamba nze omwana ono muyindi si wange si wange areka tamango we chance lwasti waguma waguma muko nedda ngoro ndaba omuyindi nze sibisubira nengamba awo no mukazi ono mwana sichi omukazi ono wakutunulira atya te wamukanja mla kiboko namu ne mukwata bulungi ne ngoro mazoka yana kumwana nenkuba ngo kuba chimukazi eh ambulire bulungi yo mwana kitufu wange nga mbachiboko nga njagara nyonyole wa jiyajja urubuto nangamba mazima mbuchi nangamba nagenda mucharo winatuka mucharo na ina yo muchi umusajja je na jo rubuto enyo nga mazoko ngamba mazima kati wayamara ko ngamba mazima nga mazo ku ngamba to. Nengo li wabisirani nyo. Wabisirani. Bisirani simanyi. Mm-hmm. Kati ngo mukazi ngo nga nkora kinga nze ngamba ebyabakazi kabintami. Wamusigaza aho mukazi wa. Omukazi nanoba. Kazi ya noba. Wamugoba no muyindiwe. Ngo mukazi nga chokana linkoze buli kimu. Mhm. Omwana nenteka ke nyindo. Nenteka ke mimwa. Nintika kono omutwe musajjanga buli kimu nkoze olinga yali ali bajobazi wabitanga obodya obotegeza ngo kuza mwana bwokiraba nga bwe nkuza buli ndege jo ngandye mwe nyindo ngozo ga bako mumbe kati yo mukazi nakola chi nanoba ne mubita ne tubita eya mukazi ne bintama ne mpulanga bintami ndendala nemberawo kati we byatu wale akabanga kwe kufuna omukazi gweni nakati na nyini makagano goraba ndozo garaba wanwe tutude sigago amukazi ndo bachogera kana okusindikatsinika ka nenganze ekinuma lwa kubasimanyi omukazi business yakora ate sente yazi jawo no vunani zibobo ezange zengo ezange zengo razo sina kwasa bulungi Kadwa chitoguma ni ubeida ororo na kuwaza. Njagara nsoke manye, uwa mkazi nafuna musambwa. Uwa musambwa. Sima isi nti jazi jabu, vuna ziwa ibu na buli kuye. Ne nyumbe eno jola ba. Sima nyia. Kadwa chukulumi ya mtu mkazi kubana sede nyinji. Nyo. Chechingu kuonya wa. Mba njagara nange manye, wakwe ziva. Ate mulimuchi, guakula. Tawakula. Oba akola nenga njagala manyo mulimu gwa kuroku abona again nakura gabuli kima chikora nase nju nase sura buli kimu buvunazi wakati ya buyina goliya okanya kweba byona yabireta nenjagala manyo gwa sente ezo weziva ezo zikena formant zo ezange ezange ninda ninde zange zo ninda ninde nenge zange tezina jatono ye unonza nyuwa kuseka kubaka tomungazi wali ebintu abireta ateka takulumi omutu akwisa mwa maso tekiswa kubula nenga nze chenja gala chiri kimu kya kwagala kumanya sente wa wazijja iyo point je mwagala ko sente ezo azijja wazasa suli nyumba eno netulia ate vunanizibwa nabwe tikanga ya buyina sente azijja waji wafana funa mshamba nanga uwe njagara kumanya yes sinta azijawa wafito mtuza ni ogila kone